Yita Kampala Road ekiro, oyinza okugamba nti oli mu ssabo, enzikiza eriko. Okitegeera? Mwe mwenna abakyasekera ebigenda maaso mu ggwanga muno, olina okuba nga oli musiru nnyo, obanga tomanyi kigenda maaso, obanga you genetically breastful. Teri muntu ayagala ggwanga lyaffe lino Uganda atalina nnaku ku mutima. Ate kyemulina okumanya, one day lijja kuvunda. Bw'osanyuka ebigenda maaso mu ggwanga. Yes, nsi yawanga level of extravagance esinga sente gavumenti zerina okuspendinga ku bintu ebirala. Nsi yawa yimbulire, president naba ne convoy emmotoka 30, vice n'aba nazo, sipiika n'aba nazo, deputy n'aba nazo, ba minister, ba departmental heads, ba division commanders, bano ba directors ba police, buli omu. Queen we Bungereza ayinanga emmotoka meka? Maktoum, president we Dubai, abeera n'emmotoka bbiri, G-Wagon gyalimu n'emmotoka ya poliisi. Kagame owe Rwanda wano abeera n'emmotoka nnya. Sente zetwononera ku mafuta zisobola okufixinga the entire country. Obanga osanyuka, mba sikutegeera. Ffe bino tubimanyi, kyovola tufunye enkanyanya. Kampala ekibuga kiwunyanga ekikomera ky'embizzi. Gwe oli musiraamu, kubanga embizzi tozimanyi, ffe twazirundako. You get it? Is this a city? Okumanya jjo eggwanga lino lifudde, olaba wano ku Arena Ensambya bwe bakazimba. Yeah. Arena Mall. Bwe bakateeka eno underground tunnel ne kantu waggulu. Kati bato bange aba boda bayita waggulu on the left. Traffic eriwa? Kinumye nnyo nti nyinza okuva ku nsi kuno nga situkutte mu ggwanga lino. Kinuma nnyo. Mwe baani? Eh, kyogamba gwe kungu? Wangi. Olowooza abantu basiru nga bw'osuubira? Anti nga ekikuluma nnyo. My God, abantu abalowooza nga nze balinga 95. Muyinza okufa nga temukutte mu ggwanga. Balaba eggwanga lyava dda ku ki? Ku mulamwa. Ku mulamwa. Kibuga kyawa bwosanga eggana ly'embwa n'eryembuzi n'eryente n'endiga. Olira gwanga lyawa ng'omuntu bw'alwala tamanyi wajja kujja ddagala. Gwanga lyawa nga eddwaliro ery'amaanyi, National Referral Hospital Mulago, ate kureferringa ewandegeya mu famasi ogula eddagala. Gwanga lyawa eryo? Gwanga lyawa nga the biggest export gye tulina kati kweryo? Gwanga lyawa nga the biggest export gye tulina kati kutwala abantu mu Middle East kupakasa? Kimbulire, gwanga lyawa eryo? Gwanga lyawa nga bwofuna obuzibu ku saawa 9 ogw'ekiro tolina namba ya polisi gyokuba neyitamu? Gwanga lyawa nga omusirikale wa polisi omusasula $100 omusaala? Gwanga kyeryo gwe nogamba nti abantu basiru? Sebo, tebakulimba. Abantu Bannayuganda toyita nti basiru, bonna babiraba. Eggwanga eddungi Katonda lyeyawa buli kintu lina, eggwanga libulamu ekintu kiri eki? Bukulembeze. Bukulembeze. Eri kirala. Kati obuliwo si bukulembeze. No, President Museveni emyaka gyaliko I can tell you kino, yehinya ekitugamba nti kasoweza emyaka 75. Bitumba tukyabisobola. Ate ekisinga okunnuma, ebirungi byonna bye yakola, day in, day out, biphasing out.